atenderezwa gurumiswe ishitafetonda ni mama namugere kaba ngo bwangwa mu bwangire bwabo bagomba gocha wagula irizala inkambwe gwakase gwakuzikira balamusiza ko bachikanda mwina abamuriza mbiti bya mabenja uro twebaza ishitafetonda ni mama namugere kawe pone bajaja fe mbiti bya mabenja unate kraka dekano keturi mwako kuchizwa kensi ya fe eomunda wepo ne awe katonda tude munda munze alamusa katonda tude munda mugwe nga katonde tengerede oli wa dembe okubuza mtumago yukutakanya na bigambo vyo gendo okubera ngo uliriza kusawo bisule muguru kawe yongere no bulamu bwo obo bikoze se okubera ngo ozokusa amazima agakutudem ebaruwa eyakadekano eva mubajja jafe abadingidi abamanyikiddwa nga the peg black ne abali awamu the group egenda bweti tubalamusiza kumwina abasoma era abawuliriza ebaruwa yafe abagalwa tuli wano nate okubera nga tuyogerako mu ngeri gyemukolaganamu ne bannamwe enkolagana yammwe gyembadde ne n'abalala ebiseera ebimu nungi okuzaama era ng'etambulira mu kkubo egolokofu era nga tugiraba era nga tulaba engeri we mwebongamu n'ebirungo byammwe n'abo abalala. Ebiseera ebisinga ogenda okwesanga ng'eneyisaayo n'embeerayo ezze kunguluko era mu ngeri eno n'osobola okubeera nga oddamu mu ngeri Gyemwayigamu okuddamu. Era kino kiwa obusobozi buli muntu yenna okubeera nga atambulira mu kadde akaabuliwo oba okubeera nga atambulira ku pesa eri ekyo kye yategeka ng'akagorogosi. Embeera eteekebwamu oba gye watereka n'ebeera nga ejja mu bulamu obwo omuzungu gy'ayita automatic ge magezi oba embeera ey'amagezi etambulira mu lufungo olw'emabega era nga lufaanagana nga ebyo ebibonga mu mmotoka zammwe. Abagarwa buli muntu yenna waasalawo okubeera nga yeeyisa mu ngeri ey'akagorogoosi katukozese ekigambo kagorogoosi okutegeeza automatic omuntu yenna waakozesa embeera ow'okweyisaamu mu ngeri ey'akagorogoosi enneeyisa eyo abeera yagiyiga mu nziramu n'empandiiso enkadde. Ebiseera ebisinga abaana b'abantu babeera mu mpulira eno ey'akagorogoosi era babeera nga baddamu ebyo byonna bye babeera bazzeemu mu ngeri ey'akagorogoosi ne babeera nga tebatambulira mu bulamu obw'obuliwo mu ngeri eno ne weesanga nga tebalowoozezza kw'ekyo kyonna kye bakoze eri ebinaavaamu maaso gaabwe. Mu ngeri eno ne weesanga ng'abaana b'abantu nga batambulira mu mbeera ey'ebyemabega. Omuntu w'atambulira mu bulamu bwe n'ebijjukizo ebyemabegwa oba obulamu bwe obw'ebyemabega oba empulira ey'ebyemabega mu ngeri eno omuntu ono yeesanga ng'atambulira mu mbeera ey'okweraliikirira ey'okwemulugunya era n'okubeera nga ayagala alabe eby'omu maaso ebitannaba kubeera nga bijja. Abantu bano babeera tebatambulira mu budde obuliwo kubanga ebijja bitondebwa era bitambulira mu kadde akakati the now moment
enzira mu eno ng'okozesa embeera eya kakati ekuyamba okusobola okubeera nga olinnya ku nfeete empandiiso zonna enkadde ezibeera zikutamu ezibeera zaakuwandiikibwamu ezo ze wabeera wayiga era ezibeera zitudde mu kujjukirako zino ezikola erinnya ery'ekisiikirizo ekyo ng'omutonzi the shadow self. Abagarwa, tuzze tulaba nti ebiseera ebisinga mwenga abaana b'abantu muddamu embeera zammwe nga mukozesa engeri n'endaba oba enkola ez'obwakagorogoosi mu bulamu bwammwe eri abalala. Enziramu zino ziriŋŋangeya oluyimba oba amazina agaayigibwa era nga gaawandiikibwa ne gayiga ne gayigibwa mu nsi yammwe. Enziramu eno tebeera mu ngeri ya bujja kubanga ebijja bitambulira mu mbeera eya kaakati. Enziramu eno ebiseera ebisinga tebeera mpoomu. Kubanga ebeera etuddemu ebirungo n'ebirowoozo ebikyokooza. Era ng'abaana b'abantu ebiseera ebisinga beesanga nga bakooye okuddamu mu ngeri eno, engeri eyo gye bamanyi. Kino bakikola nga balowooza nti nno kijja bakuuma. Enziramu eno abaana b'abantu bagiyize era baagiyiga era bazze bagikozesa emirundi mingi. Era ne weesanga nga enziramu eno ey'obwakagorogoosi bagiddamu nga tebalina na kye balowoozezza oba bagikozesa ne basalawo okubeera nga etambuza obulamu bwabwe nga tebagirowoozezzaako. Amazina gano ag'ekizikiza oba ag'ekisiikirizo ekyo abaana b'abantu ebiseera ebisinga ge beesanga nga bagalimu mu kusobola okubeera nga bakolagana n'abalala kibayamba okubeera nga mufuna endaba ey'okuddamu n'enneeyisa yammwe mu ngeri ey'obwakagorogoosi. Enziramu zino ez'obwakagorogoosi n'enneeyisa zammwe ez'obwakagorogoosi zizze ziyolekerwa mu bulamu bwammwe mu b'enganda zammwe mu mirimu gye mukolera era n'abo bonna be mubeera ne mbeera nabo mu bulamu bwammwe. Abantu bano bakozesa ebigambo wano wammanga oba bakozesa ekigambo kino wammanga nti amunyize ku pesa, push your buttons. Okunyinga kuno ku pesa kwe kuteekako enziramu eyo ey'akagorogoosi gye watereka mu nsi yo. Mu ngeri eno okunyiga kuno ku pesa kukuleetera embeera eyo gy'otannaba kubeera nga otereeza mu nsi yo ey'omunda, empuliraayo ey'emabega n'empulira ey'okulowooza nti toli mukuume n'okulowooza nti nno weetaaga okwekuuma.
abagarwa mukadde kano muyina omukisa bulikadde okubeera nga mubeera kalabaalaba mwerabe nga mwe engeri gye mweyisaamu n'enkolagana yammwe n'abalala gezaako okulaba ng'ofumiitiriza kiki ekikuteekako kiki ekikuleetera embeera ey'okulowooza nti nno tolina bukuumi oba ekikuggyako waya nga ggwe era mbeera ki yonna ekuleetera okubeera nga wenyeka n'okubeera nga oddirira n'otasobola kubeera ng'oweeyisa mu ngeri entuufu ejjuddemu okwagala ne banno era mbeera ki ggwe gy'owa eri abalala abaagalwa buno obulabi okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya nga ggwe omuntu kiki ekikuteekako oba peesa ki erikuteekako okusobola okubeera nga liteekako embeerayo eyenkadde ey'obwakagorogoosi ekutuddemu mu biro kati ebijja by'oba olimu nga mu lugendo lwo abaagalwa enkolagana zino ebiseera ebisinga ziremera mu lufungo luno olw'enkola enkadde era ng'ebiseera ebisinga kino kibeerawo okumala ebbanga ly'emyaka n'emyaka era weesanga nga olufungo luno olwa bwakagorogoosi oba enziramu zino ez'olufungo olw'obwakagorogoosi ze zikola enkolagana zammwe ng'abantu tumanyi bulungi nti musobola okubeera nga mudda emabega ne mulaba ngeri ki gye muyeeyisaamu ngeri ki gye mukolaganamu n'abalala era buli omu amanye ekkomo lye abaagalwa kituufu muteresa ebintu bino muyize biki ebibateekako oba peesa ki eriteekako abalala mu ngeri eno w'oyiga ekyo osobola okubeera nga okola kyonna ekisoboka okulaba ng'okyewala oba n'okisalawo nga okozesa okutegeeraako nga ggwe ng'omutonzi abaagalwa dino kkubo bantu bangi nnyo abalikozesa mu ngeri eno ne beeteerako embeera zino ez'obwakagorogoosi mu nsi yaabwe nga balowooza nti beetaasa oba nga balowooza nti nno beekugira eri abalala obutabakosa abaagalwa tuyagala tubategeeze nti enkola eno ya bukama bwa ttumba era nga mulimu guno ogw'obukama obw'ettumba erikutuddemu erikufuula okubeera nga otambuza obulamu bwo ku byayita era ng'oddamu okusinziira ku byayita abaagalwa abaana b'abantu bayina obusobozi okubeera nga beekweka n'okwefuulafuula n'okwefuula nawolovu mu ebyo bye balowooza ntibigenda kubeera nga bituukiriza ebiruubirirwa byabwe eri abalala buli nkolagana yonna katugambe wakati w'omuzadde n'omwana
wakati aboru, wakati wa aboruganda wakati wa abakozi ne bakozesa wakati wa abagwira na abagwira mwenna batonze era ne bakola empandiiso eddamu mu ngeri emu ezo ze bazze bayiga ezo obwakagorogosi ze mweteekamu oba ze muteekako buli kadde buli we musisinkana ng'emyoyo okusobola okubeera nga mukkaanya n'okubeera nga mutambulira mu bulamu bwammwe. Abagara tubasaba musobola okubeera nga mubeera kalabaalaba mulabe nga muyina okutegeera n'okumanya biki ebibateekako mu ngeri y'obwakagorogosi. Mpulira ki ebateekako okubeera nga mukolagana n'abalala mu ngeri y'obwakagorogosi? Kubanga wona atambulira mu mbeera ey'obwakagorogosi ogenda kubeera nga tofuna nzira mu mpya mu ngeri eno ojja kwesanga nga buli kiseera oddamu mu ngeri nkadde yeemu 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 yeemu. Ekino mukimanyi? Era y'ensonga lwaki w'obeera otunuulidde enjogera yammwe ebiseera ebisinga mwesanga nga efaanagana. Weebuuza ekibuuzo ekyo. Weebuuze. Wulira empulira eno, lwaki obeera n'empulira eyo buli kadde w'obeera ng'okolagana n'omulala? Wali obabuuzizzaako amazima gaabwe? Gwe nga gwe wali obawaddeko amazima go? Abagalwa, tuyagala tubategeeze nti amazima gatambulira mu kadde ak'obuliwo era nga buli kiseera gatambulira mu nkola ey'obuggya oba ey'ebijja ebipya. Mu ngeri eno, okuddibwamu kwaffe eri abalala kusobola okubeera okupya oba okujja. Nga gwe omutonzi weebuuze, mazima gange ge galuwa mu kadde kano? Kintu ki kye njagala okubeera nga ngabana n'omuntu ono n'omwana ono ne muganda wange ono ne gwensula naye n'omugwira? Ninga ekintu kino tokijje mu bwokwagorogosiko mu mbeera eyo ekwetereseemu nga ggwe ey'obwakagorogosi bwo. Abagalwa, tubasaba tubawe endowooza yaffe zino wammanga nga ekkubo eryerufu erinaabayamba okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya mirundi emeka mirundi emeka gy'obeera nga totambulira mu bulamu obwakakati ng'okolagana n'ab'enganda zo oba n'abo abakwetoolodde oba n'abantu abalala? Ebiseera ebisinga weesanga ng'enziramu ey'obwana bw'omuntu efaanagana n'abalala naddala abo abali mu abali mu famire yemu oba abali mu kasubi ke hamu ke bawangaliramu.
abagalwa waliwo ebikolwa oba emize gyeweesanga nga ogiteekako ku lw'embeera ezo ezibeera zaateekebwa oba ze obeera weekuumira mu bulamu bwo obw'emabega. Era nga empulira zino ebiseera ebisinga zijja nga teweegenderedde, togenderedde kubeera nga ozibonga mu nsi yo, kubanga zaatondebwa era n'okkiriza okubeera nga zijja wakati wammwe ng'abantu oba wakati wammwe nga ab'enganda oba eganda. Naye tubasaba tubategeeze nti empulira zino ez'obwakagorogoosi oba endowooza ez'obwakagorogoosi n'enziramu ez'obwakagorogoosi ezo ze mwateeka mu nkolagana yammwe tezibayamba kubeera nga mutambulira mu bulamu obwakakati obutuukiridde. Era tekibayamba kusobola kubeera nga mujjayo endabirwamu y'omwoyo gwammwe. Musobole okubeera nga muwambaatira ebijja. Mu ngeri eno ne mwesanga nga muddamu ebyo ebibeera bibaŋŋanze nga temulina kye mulowoozezzaako mukadde buli kadde. Abagalwa, tubasaba muteebereze nti buli kadde kabeere kajja, kabeere kapya. Era nga tubasaba muleme kukozesa ebyo oba mwerabe nga tewaliwo bikadde byaterekebwa oba ebyo bye mwa oba eneyisa Gyemwayiga enkadde eri mu nda yammwe. Guno gwe mutendera ogw'ekulaakulana y'entegeera yammwe gye tubaaniriza okubeera nga muwambaatira mukadde kano. Tumanyi bulungi nti waliwo okusoomooza mu nkola eno. Naye tubasaba muwe ekitiibwa buli kinnoomu, muwe ekitiibwa buli nkolagana gy'olina na buli kinnoomu olabe nga empya era etuukiridde, olabye nga etandise si kubeera nga etambulira mu nkola ey'olufungo. Ekisinga obukulu olunaku olwaleero kwe kubeera omulabi, otandike okubeera nga oyiga ngeri ki gy'osobola okubeera nga oddamu eri abalala mu ngeri yonna esoboka. Gezaako okulaba nga obonga oba otambuza obulamu bwo mu ngeri ey'amazima mukadde akaakaakati mu mmeeme eyakaakati. Ng'ekitonde eky'ekitangaala omwagalwa, tukusaba buli kadde gezaako okulaba nga olaba ebirowoozo byo empuliraayo eri abantu abo abakunyiiza oba abo abatambulira mu mbeera ey'okutya. Weebuuze ngeri ki gy'obalamula. Gezaako okulaba nga oteekawo enkyukakyuka ey'amazima wakati wo ow'ekitangaala n'ow'ekizikiza ku ebyo ebisobola okubeera nga bivaamu. Kino kiveera ddala eri abo abasobola okubeera nga bateekako engeeyo okutyako
oba obujja bwo beebeetaaga okwagalako beebeetaaga okusonyiwako okusinga abalala bonna. Teebereza nga oyina engeri gye weeyisizzaamu nga tokozesezza nkola ey'okulamula enkadde. Naye n'osalawo okubeera nga oweereza amayengo go ag'okwagala n'ekitangaala eri omuntu oyo. Abagalwa, kwagala n'ekitangaala y'asobola okubeera ng'aggyawo enge okutya ne kuwonya ebiwundu byonna. Abagalwa, tubasaba tubategeeze nti muli b'amaanyi nnyo okusinga newe mumanyi. Kino tubasaba mukijjukire. Eyo gy'oteeka essira era gy'oweereza okwagalako ng'okweyisa okutegeera n'okumanya kye kijja okubeera nga kikuyamba okusobola okubeera nga okulaakulanya amaanyi go ng'omuntu era osobole okubeera nga weekyusa n'okufuna enkyukakyuka ez'omuggundu ezirudde mu kwagala nga ggwe omutonzi. Kino kyandiba ggwe omuzadde, kyandiba ggwe bboosi ku mulimu oba ggwe omukulembeze mu nsi. Okwagala kukoowa eri abalala kubawa obusobozi nabo okubeera nga bakyuka. Kubawa akakisa okusobola okubeera nga beggyamu enkola zonna ezikyabalimu ez'ekizikiza. Ezo ze baabadde beekuumiddemu nga bazijja mu bwakagorogosi bwabwe oba mu nkola zaabwe ez'emabega, amayengo ago agakizikiza ag'emabega. Gezaako okulaba nga olaba ani gw'osobola okubeera ng'onyigira, ani gw'osobola okulaba ng'olamula. Oyo gw'oyinako obuggya. Mu ngeri eno, teekateeka okulaba nga okyusa empuliraayo ku muntu oyo. Omwagalwa, tusaba tukujjukize nti buli kinnoomu gw'olaba ndabirwamu yo. Tudemu, tukusaba tukutegeeze nti buli kinnoomu gw'olaba ndabirwamu yo era ng'enkolaganaayo ekuyamba okubeera nga olaba endabirwamu ey'ebirungo byo gwe nga ggwe. Weebeera ng'endabirwamu eyo etuddemu ebirungi, kikufuula okubeera nga owulira bulungi. Ofuna okutegeera n'okumanya n'okuyaayaana okubeera ng'otambula mu ndabirwamu eyo buli kadde. Naye weebeera ng'endabirwamu eyo gy'olaba ekuwa era ekuteekamu embeera etakuwuliza bulungi, kiba kikulaga era nga kijjayo empuliraayo ey'okutya, eyenge, ey'okugaanibwa n'okulamula ekutuddemu, ebeera ekutuddemu. Mu ngeri eno, otandika okufuna amayengo n'entandikwa ey'okutegeera ebintu ebikutuddemu n'ebiwundu ebikutuddemu n'obwakagogorogoosi bwo bozze otambula nabwo mu bulamu, si buno bwokka naye n'obwemabega. Abagalwa,
tuyagala tukutegeze. Nti wobeera oyagala kulwanyisa ekintu, enkola embereberye kwe kukizuula. Gezeeko okulaba nga ofuna okutegeera n'okumanya kiki ekikuteekako. Era ki ekikufuula okubeera nga weeyisaamu mu ngeri gye weeyisaamu n'abalala. Dino tafaali ddene nnyo erinaakuyamba mu kweyubula kwo ng'omwoyo. Kasita obeera nga okkiriza era n'ozuula. Era n'omanya nti ebyo by'olaba mu balala lwe lufongo olwo olw'ebyo ebibeera bikutuddemu, otandika okukyuka mu magezi go. Abagalwa, beera mbega y'engeri yo gy'oddamu eri abalala. Mu kukikola tukusaba okikole mu bukkakkamu mu kunoonyereza okwo. Gezaako okulaba nga obeera kazannyiikirizi mu kunoonyerezaako, kubanga guno muzannyo. Tukusaba era nga tukwaniriza obeere nga weeyongera okubeera ng'olinnya mu kitangaala kyo, omwagalwa. Lighten up. Mu ngeri eno, tukukakasa nti mukadde akajja maaso ojja kwesanga nga otambulya mukadde akaabuliwo. Era ng'ojja kutandika okubeera nga otambuza obulamu bwo mukadde ak'obulimu. Era ng'okubeerawo kw'obulamu bwo mu bw'obudde obw'obuliwo kikuyamba okusobola okubeera nga owa ekitiibwa obulamu bwo nga ggwe n'okuwa ekitiibwa abalala. Omwagalwa, osobola okukola kino. Buli omu akisobola. Era nga kino kyetaagisa. Kyetaagisa musobole okubeera nga mukulaakulana n'okuyaniriza n'okuwambaatira amagezi gammwe ag'emyaliriro oba agaseebyamyaliriro agabatuddemu, the multidimension consciousness. Okubeera mu bulamu obwakaakati kikuyamba okubeera nga oteekako ebirungo eby'amagezi go ag'ekitonde kyo ekitudde mu myaliriro egy'enjawulo, multidimension consciousness. Ebirungo bino ne bibeera nga biri mu bulamu bwo era ne bibeera embeera ekuyamba ku sseŋŋendo yo, okuyamba okubeera nga okyusa gwe obulamu bwo ng'omutonzi n'okukyusa sseŋŋendo nga okutwaliza awamu okuva ku mutendera ogwa wansi okudda ku mutendera ogw'entegeera empya. Abagalwa, buli kiseera weetuli okubeera nga tubawanirira okubeera nga tubawa ekkubo epya, okubeera nga mutambuliramu ekyo kye muli n'engeri yonna gye mukolaganamu ku ssengendo yammwe. Tusigadde yeffe, bajjajjammwe, Abadingidi n'abali awamu abamanyikiddwa nga The Peg Black and the Team. Atenderezebwa, agulumizibwe oyekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa, Katonda atudde munda mugwe akume.